How are you? You're fine. What is your name? Can you be loud enough? What is your name? My name is Nakafero Fiona. Your name is Nakafero Fiona? Do you go to school? Yes, in primary school. In what class are you? P3. You are in P3. When you grow up, what do you want to be? Bobo kuzo yagala kubeera ki? You want to be a nurse? Okay. Is father and mother alive? No. No. Who died? And oyine myaka 10. Abazadde bo bonna we bali? Bafa. Tata mulwadde. Cheche muluma. Tunyonyole cheche luma tata. Tomanyi. Yagweddalu. Tata yagweddalu. Kati obera ne jajja. Oyina baganda bo. Bebali wabaite. Baite. Baite. Bajjawo bayimirire nawe. Mugende wali. Baite amanya. Omulala aliwa. Baite amanya. Kakati, kazo no mkuru yani, tuburi dama, ye nagawa inidi, nagawa, ye vya tatu kukweda lobi manyi. Tata umula muta, nakubuza, jamu sura dalu. Kodi ya musungu. Eto manyi jamu sura dalu. Chitegeza tata mulwadi. Tata mulwadi. Kati mubeera nani? Mubeera ne jajja. Mama aliwa. Temumanyi mama jali. Kati mwagala okusoma. Kwetusobola kwogera. Kale. Ono omukulu. Kati singa wabaayo omuntu ayinza obayamba. Muba mumugamba ki? Ngaba bayo muntu ayinza kubayamba kusaba ki kwe mulina mugamete kutusomesa kubasomesa kubanga omwe ayagala kubeera lawyer aliwa ayagala kubeera lawyer gwe ayagala kubeera ki nansi ate gwe ayagala kubeera ki ayagala kubeera teacher kale mubawubire ka abantu mubasibule Mwana aba babazeemu tujja baleetera obuyambi muwulidde kale mubeere bulungi.